يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hey, naamu alhamdulillah Allah tumutenda na matenda malonji majuvu sabase byengera nokusasira kwa elina byofe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okuzibawo ekiraka Sheikh Ishaq Mayanja nga watalabise iraka tulabi hadisi zino zikwatagana na swala baganda bange nga situnatandika tukimanye bulungi nti eswala etukakatako fena nga basajja eswala zitukakatako mu jamaa oyinza kubango badde oli mugayafu mucho nga tokisaako birowoozo naye kimanye nti gwasalira waka gwasalira wosalidde wonna eswala enzijuvu obulungi yogendo tusa maaso ga Allah ngezitoye nga nabbi atugamba ati awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawmal qiyama as-sala eswala kumusajja ezitowa obulungi oyina kubanga ogisadde mu jamaa at least kibere nga ekikulemesezza okusala jamaa nga sharia eina bwe kirambika sajja enkuba egenze neyiika nga nyingi musajja agenze nabanga mutuufu ali mu safari ali mu motoka ng'ebintu bitegerekeka so si kuba nti bakasitoma badde na bangi eswala ya jamaa nekola etya nekuyitako so si kuba nkyobadde oli mu busuubuzi eswala ya jamaa nekola etya tukakatibwako fenna buli musajja yenna okuba ng'eswala ye agireeta agisaale mu jamaa uli hadithi nabi wa sallallahu alaihi wasallama hadithi ya abi hurairata radhiyallahu anhu atugamba nti nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti inna athqala salati ala almunafiqin eswala esinga okukaluubiriza abannanfuusi neebeera ng'ebakaluubiriza ebazitoowerera tebaagala kugiyimirizaawo atugamba nti salatul isha wa salatul fajiri ezo eswala bbiri zikaluubiriza nnyo abannanfuusi ziba zitoowerera nnyo nabbi ategeeza kuzisaala mu jamaa omunnanfuusi okumulaba mu swala ya jamaa ku isha si kyangu n'akatono era nga bwe kitali kyangu okumulaba mu subuhi omuntu yenna alimu obunafiki mu kifuba kye si kyangu kyakumulaba mu swala ezo okujjako ng'azigwikiriza bugwikiriza era eswala eno etambulirako nnyo omuntu okumutegeera nti bunanfuusi kuba ne Allah bwe yali aboogerako yagamba waidha kaamu ila swala kaamu okusaala yurauna nnaasa bwe bayimirira mu swala bayimirira bagayaavu ekyokubiri nga bagendereramu bantu babalabye nti ne gundi tusadde naye kati embeera efaanana bw'etyo ebaleetera okuba nti olw'okuba eswala ya ishai omuntu alina diya si kyangu kyakuba ng'anywenjigamu eyo naaba ng'agikubye endobo n'eya subuhi omuntu ayagala kabanda be si kyangu kyakola ki kyagamba nti kanzuke nfune wuzu ntambule ebigere byonna ku muzikiti ng'ekigenderwamu bamulabe si kyangu naye ate ku dhuuli kisoboka okwanguyirwa ku asiri omuntu tageti ye bambanda be naye nno ezeswala zikaluubiriza nnyo abannanfuusi tulina okuzeekwatako nga situnagenda mu maaso ne hadithi ky'olina okusooka okumanya nti Allah bw'amala okutulalikako shahada okuba nti tumukkiriza tukkirize n'omubaka we sallallahu alaihi wasallam tetugenda kuwanvuya nnyo ekyaddako yali swala mu ibadaati zonna Allah ziyatuwa swala yokka gye yasinziirako okutumya omubaka amusitule isirai wal mi'raj amutwale agimukwase bukolokolo naye bino ebyokusiiba jibulilu yaleeta buleesi hadithi yaleeta buleesi bubaka ebyokuwa zaka ebya hijja naye swala yatwala omubaka sallallahu alaihi wasallama bukolokolo Allah agimulalikeko ate nga teyakomaawo yamuwa eswala 50 nga bwe tukimanya obulungi naye Allah najja ng'azikendeezaako
nezifuka eswala tano. Olwekisa kya Allah kyatulinako nezisigala nga zisigadde kumi mu mpeera. Kuba bw'osaala eswala emu Allah akuwamu eswala kumi lwa manjaa bilhasana falahu ashiru amthaliha. Kitegedde. Kakati baganda bange eswala ezisinga okuba enkambwe ennyo ku bannanfuusi zeze swala bbiri. Naye nabbi agenda maaso n'agamba lau ya'lamuuna ma fiihima la atawuhuma walau habewa. Singa baali bamanyi obulungi obuli mu swala ezebbiri. Swala kinaki? Eswala ya fajiri ne swala ya isha'i. Singa baali bamanyi obulungi obuzirimu. Nabbi agamba baalize ne bazisaala mu jamaa ne wekyali badde kyetaagisa kuba nti omuntu ayavula bwavuzi. Ne wekyali badde kyetaagisa kuba nti omuntu ayavula bwavuzi ne yajje ng'azisaala ajje azisaale yali kituukiriza waakiri. Bw'ofunamu okimu ekyo kitegeeza tetumanyi kiki Allah kye yaziteekamu naye tugenda kimanya ku lunaku lw'enkomerero nga kituli too late. Naye ng'ate mwana wattu wano munnayuganda ne omugamba bugambi nti waliwo omuwalabu agenda kubaayo ku subuhi. Tawulira nti beekwasa ebyekwaso ekinnemesa okusaala nsula wala ekinnemesa okusaala subuhi ekubo nditya si bye baleetaleeta ebintu webityo webityo. Naye nga tagezanga nako kugamba nti kanveeyo neetegereze ekkubo lino ddala ddala nsobola okuso nalifunamu obuzibu wabula ajja atebereza butebereza ntyamu. Naye ng'ate singa wajja amawulire ku muzikiti bagamba nti e wiki eno yonna waliwo omusawudi ajja ku kyalo kyaffe agenda kugaba emitwalo kumi kumi buli anaasala eswala ya subuhi agenda kugaba emitwalo kumi kumi omusiraamu oyo asigalayo. Jjukira nabbi agambye singa mwali mumanyi ekiri mu swala ezebbiri mwalinze ne muzisaala n'ekyalibadde kyetaagisa kwavula. Naye nze nkuleetedde kyakulabirako kya mitwalo kumi. Wallahi akola kaweefube wenna kitegeeza nti abantu tebamanyi kirimu swala ezo. Naye nga nabbi kyagamba singa mwali mumanyi ekizirimu kisinga emitwalo kumi. Kisinga emitwalo kumi. Era ng'oyagala kitegeere ekyo nti kisinga emitwalo kumi. Eswala ya farada yokka kamanya ya sunna. Rakaatayni lfajiri si bwe kiri? Laakabbiri z'osaala ku swala ya subuhi ezitalina za farada. Naye nabbi agamba nti khairu mina dunia wa mafia za sunna. Naye nabbi agamba nti ze nungi okusinga enseno n'ebigirimu. Kakitegeeza nti omuntu tamanyi kirimu swala ya farada naddala zino ebbiri nabbi zaakoonyeeko. Nabbi kyagambye lau taalamu ma fiihima la atau walau habe. Mwalize ne muzisaala ne wekyali badde kyetaagisa kuba nti omuntu ayavula bwavuzi. Okitegedde nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama n'atugamba nti ekimu kubiraga nti omuntu ayagala tayagala musajja talina kusaalira waka. Nabbi we yatuukaawo n'agamba sallallahu alaihi wasallama nti walaqad hamamtu an amura bisolati fatuqam. Neegomba okubanga ndagira eswala ebeere ng'eyimirirawo esaaliwe. Okitegedde atugamba thumma amuru rajulan fayusalliya binnasi. Nondeyo imamu omusajja yenna mugayi jangu olwaliro gw'ogenda okukola nga imamu jangu osaaze abasiraamu bano nga sinze nsaazizza kuba tukimanyi nti omubaka sallallahu alaihi wasallam oluberera yeyakolanga atya ye yasaazanga. Kati agamba nti mpulira neegomba funeyo omuntu muteeke wano abe ng'asaaza abasiraamu nze nkole ntya. Agamba thumma antwalika ma'i birijali ma'ahu mahizam min hatwabi. Oluvannyuma nfuneyo abasajja bavubuka bambula kaliva ab'amaanyi bakwate ebisiki ebiriko omuliro ebiriko omuliro tukole tutya agamba nti ila qaumi la yashhaduna swala tugende eri abantu abo batajja kusaala swala eswala ya subuhi. Ekyo nno we yakyogerera omubaka sallallahu alaihi wasallama yali swala ya subuhi. We yeegombera ati afune akiristi imamu amuteeka emimbali wali ye agende akole ekikwekweto ng'anoonya agavubuka agatazze kusaala swala ya jamaa mu muzikiti salira waka nga bakazi
abalala bazikubiddeyo endobo azukuse sawa bbiri siramu ndedamu naweba kaswale yaso sawa bbiri nga lwozukuka akitegedde nga nenjuba yavuddeyo dda osukuse kusala subuhi ate ngagisalira waka ogutali mulundi gumu. Nabi agamba nti oluvannyuma nfuna abavubuka nga bakutte tubakwate ebisiki tugende ila kaumi la yashhaduna swala aba batalabiseeko muswala fa uharrika alaihim buyutahum binar tusobole okwokya amayumba gaabwe. Nabi akyegomba awulira ayagala okwokya amayumba gaabo abatajja kusaala jamaa abatajja muzikiti kusaala swala ya subuhi oba yayi ayokya amayumba gaabwe kyekyamulemesa nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama anti amayumba mubaamu abakyala ate abakyala bakati wakokola ki kusaalira waka okitegedde mubaamu abaana abato mwana abato oluusi ebiseera ebisinga bamama baabwe babayigiriza eswala tyayinza okuba nga akaana kakyali kato naye nga nabbi awulira yakyegomba nnyo at least ayokyama ekyo kikulaga nti eswala ya jamaa eri wajibu olaba nabbi yegombye okuba nti mu butuufu ayokya amayumba g'abasiraamu abalina shahada lwa nsonga egi butasaala jamaa olowooza nti ekyo kiba kikyali kyakyeyagalire kati nno omusiraamu yenna awangaala mu mpangala y'okusaala ng'osaalira mu mbeera efaanana bw'etyo kimanye nti eswala ya jamaa ekkakatako insha allah amadaala g'erina muhadithi eno eyokubiri ya Abi Hurairah atugamba qala sallallahu alaihi wasallama salatu rajuli fil jamaa singoji sala mu jamaa atugamba tudhafu ala atugamba nti wajisalira mu jamaa esinga eswala gyosalidde mu katali eri gyokolera mu owino yo esinga ino kubeera natereza bulungi nnyo obuzu ye kubeera iyo nabatatereza buzu ate ngeswala yaffe efiira eri mu buzu nawe n'ogitereeza otya wano nga wali mu buzu yafudde dda oba omala biseera kalina byatugamba nti bwe kityo bwe kifaanana singa abeera ng'aterezezza bulungi buzu ye okitegedde atugamba thumma kharaja ila almasjidi simanye owulira n'afuluma n'agenda wa ku muzikiti nabbi agamba afunye wuzu ye n'afuluma n'agenda ku muzikiti omusajja kyekikusaazisa nga waka aha bwagenda ku muzikiti kyekibaawo nabbi atugamba nti la yukhrijuhu illa swala nga teri kimufulumiza mu nyumba ye okujjako swala ya jamaa agenze kugisaalira ku muzikiti teri kirala kyonna kyanoonyaamu wabula anoonyaamu swala atugamba nti lam yakhtu khutuwa taina siteepu yonna gyakuba gyatambula ng'agenda eri masigidi illa rufiati lahu biha daraja okujjako nga allah amusitula amadaala buli siteepu gyakuba allah amusitula eddaala buli siteepu gyakuba allah amusitula eddaala lwaki agenze kusaalira ku muzikiti lwaki abantu basaalira mu mayumba gaabwe kyova olaba nze mba mukyala erisajja ne libeera nga liri waka ligaanidde awo we lisaalira ndifulumya kindi osaalire ku muzikiti ne basajja banno lwaki osaalira wano abasaalira ku muzikiti tulina okukoppa enkola y'omubaka yonna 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 so si kulondamu bulonzi kati wobanga omulimu ogusooka okwanjula ku mmeeza egenda kuba swala nabbi nga bw'atugambye nti awwal ma yuhasabu bihi labudi yauma alqiyama asswala ng'ogireeta ogisaaliddenga mu mayumba bw'otyo tuyina gisaalira ku muzikiti okitegedde era nga bw'okiraba nti singa mutufu abantu bali bateeka mu nkola singa eno masigidi ekubako nga bw'olaba ejjuma bwekubako kuba ejjuma tetubeera basajja ffekka wano abakyala babeera eri waggulu tetubeera basajja ffekka wano tebajjula n'eri ebweru yonna yona ne bateekayo matundu baali bwatyo allah bw'atwagala ne ku dhuhuli kati asuli eno gye tusadde bwe kityo allah bw'akyagala bonna bajje bagisaale mu jamaa bonna bakubeko bwe batyo wallahi singa abakaafu batunyenyeza n'emitwe fena ne tuvayo ntusaala mu jamaa nga batulabye ku subuhi nga twenkana nga we tubeera wano ku jjuma
Ne batulaba ku dhuhuri nga twenkana bwetu tyo obungi. Ne batulaba ku asiri nga twenkana bwetu tyo. Olozo mukafa damu tuyisamu amaaso. Eswala nga bwezi tewezifana na nga bwetulaba buli muzikiti ewamwe nga bwebu tewegufana na. Mujjula ne bwenu ne muteeka amatundu ala okuva ku swala ya subuhi. Wallahi ensi yonna bayinza n'okulowooza nti twawamba ensi. Okitegedde bayinza okulowooza twagiwamba. Siramu bwe bagenze mu swala kyekyo. Emirundi etaano eswala ya isha iwano wano nga okitegedde nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama kyekyo kyagambye n'atugamba tatambula sitepu yonna okujjako nga Allah musitula eddaala ate wahutta anhu biha khati'a buli sitepu gyakuba Allah n'amujjako ezzambi n'amusangulako ezzambi n'amusangulako ezzambi buli sitepu gyakuba babeera nga bamusonyiwa amazambi ge faidha swalla singa agenda muzikiti nayimirizaawo eswala nga bwe tugambye lam tazalul malaika buli obulungi obuli mu swala ya jamaa lam tazalul malaika zimalaika tezirekerawo tuswali alayhi kubeeranga zimusabira Allah kubeeranga zimusabira Allah madama fi musallahu ebbanga lyamalanga akyatuddawo wasalidde wewunye olaba kati wetuli waneswa esaawa eno ebbanga lyomalanga tonnavaawo okuva lwasadde n'okutuusa kati zimalayika ziri mu kusaba Allah nga zigamba zitya Allahumma salli alayhi Allahumma ghafir lahu Allahumma arhamuhu ay Allah muddoyo musonyiwe ay Allah muddoyo musasire malayika nga zibeera zisabira gwa talina yadde emitwalo 10 mu nsawo naye nga buli kaseera ay Allah jukira la ya asuna Allah ma amara mtezijemera Allah chonna kyabasira gidde ziteka butesi mu nkola kati ezo zibuwaza zuzanu kulwa naye okusaba Allah ay Allah muddo yo musonyiwe ay Allah muddo yo musasire nga malaika yesabira gwe Sulaiman ekyo kyabeyi ya akhi ekya kifunye lwaki eswala bwe wedde asigaddawo nga ali kwadhikali tavuddewo naye wala yazalu fi salatin man tadhara swala era abali wanti akyali mu swala okuvola tannagivaamu ebbanga lyamala ng'alindirira eswala eddako ekyo kyeyoleka nnyo ku swala ya magaribi omuntu asala magaribi n'abeera ku adhikaali si bwe kiri n'abeera ku adhikaali ku adhikaali naye nga kimuteeseza ku adhikaali oba asoma Qur'ani ye ng'alinda isha yekole etya etuuke kati abali wanti akyali mu swala ebbanga eryo lyonna n'olwekyo baganda bange ekyo bwe kityo bwe kifaanana tusaanye tubeerenga tuteekayo ebirowoozo ku swala ya jamaa mu bufunze inshaallah tukimanyi bulungi nti swala tugambye nti ya faradwa yabwateeka okugisaalira mu jamaa era okugisaalira mu muzikiti wabula wabaawo ebintu ebiyinza okulemesa n'oba nga tosobodde kugisala mu jamaa naye shariya eteekwa okuba ng'ebirambise bulungi nnyo nga bwe yabirambika ng'omusa ali mu lugendo enkuba etonnye okitegedde mulwadde kati oteekwa okuba ng'ensonga ekuganye bw'ogyogerako bw'oti nga mu butuufu jamu ayinza okuba yakutte nga bitegeerekeka bulungi naye so si byakuba timbadde awo nno nga tunyumyamu kono gwe bakubye amasasi kati ngenza okugira ng'oli mu bigambo bugambo bw'ebityo ebifaalala kitegedde nam an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu atugamba nti qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabi yagamba timan salla al-isha fil jamaa omuntu Allah wa muochansi nabiranga sadde swala ya isha imu jamaa nasala mu isha yetugambye nti abannanfusi bajikola batya abannanfusi tebajiyimiriramu nabi yagamba singa Allah kuchakusa kuwa chansi nojisala mu jamaa atugamba atugamba ntifaka annama qama nisfa al-layli ewa Allah amuwandika konti asadde hafu ya kiro kiramba okusala isha imu jamaa nayo manyi abantu abasinga obungi eswala badduka emisinde era wano tubeerawo layini bbiri
wanotubira ulaini bili na yengo manyiko chibachivude omuntu aduka agenda sanga agatali konfufu na rwani la mujamu wali netutuko kwa zina netuchimane swala netusalanga ali wali alimukulwani la taxi swala nemu itako nenga ateba kubadunia no mugama antibale chivalo dunia wena hatukira waka mutufu jakubange swale kozetia na jamaa impiseko ate wano ngenda antebenkede bulungi nane taxi jamu akende de atenga ne swalanji funye omuntu ebye dunia asobolo bibala na yate mwana watu ayinza obutabala byankomerero kati nabya tugama anti singa we kwata kusola isha inoji salamu jamaa ewa Allah faka annama qama nisfu layl abanga imiride hafu ye kiro atatu gamba nti ate atugamba nti waman swalla subha fil jamaa faka annama swalla layla kulla ategwa bo sale swala ya subhi mu jamaa ewa Allah kuandika ko cho sadde kiro kiramba tonnasa tonneba kako kutulo obeddo kuvo kiro kuvira dalobudde mambya enjuba byakoze etya byagudde sike bakite kiro okuvo obedda bonna tonnaba kweba kako oli mukusala swala ya layli yamanya swala ya subhi ekiro kyo nosuzo sala ekyo kyabeyi nnyo okutuuka mu maaso ga Allah kwanjula fayiro nga gwe tewebakanga ko kutulo ennaku zonna emyaka gyomaze mu nsi obadde mu swala anti kize kityo okufaanana bwe kityo obadde ng'osala mu jamaa n'osala okuva ku mande paka ku sande nga osala mu jamaa abakuwandika ko nti swala zonna ozisaddemu ekiro kyo nosuzo sala kyo kyabeyi baganda bange echo chapei saba Allah atuteke mbayimirizawo eswala ya jamaa obo oliawo naam nabii wa sallallahu alaihi wasallam tuwa magezi butyabo onogonza eswala ya jamaa butyabo onogonza kubantu osala banaye ebintu ebimu Allah yagamba kati nge swala ati wa innaha lakabiratun ngatuna atiro kufundikira illa alal khashiin go hizo jira bakati wajimanyira ngo labange nyangu na yesi nyangu kuja ku Allah bya wakhosho omubifuba byawe kati nabya tuwa amagezi butya wetuyinza okujigonza era natulagirira system olaba abasomali bano omanyiro ache chikaya kibanguira ekikaya okusanga omusomali nga tayambadde chikaya obanga ayambadde buno bukayo obutini bwe bayita bwamina si kyangu bisere bisinga bambala jiribabu erifuru nayo manyiko kiva atandisa kana kenga kachali kawere bwe kati kachali kato myaka ena nakakuba kijiribabu ekyamanyi ne kawangala nga kazanyira mu ekyo kazanyamu agendo tu kamo myaka egy'obukulu myaka 15 18 nga jiribabu tajifuna mu buzibu naka na bwe kito kukikwatagana ne swala mu hadithi ya Umar ya Amr ibn Shu'aybi radiyallahu anhu nabbi sallallahu alaihi wasallam nga ageza ako kutusikira ekifananyi ekifanana nabwe kityo agamba atya agamba nti moro awladakum biswala lisabu'in mulagira abaana bamwe okuyimirizaawo eswala nga bayina emyaka musanvu eyo no order from above nabbi watu watugamba sallallahu alaihi wasallam ekyo kiragiro mulagire abaana bamwe okuyimirizaawo eswala nga balina emyaka musanvu na takumau sallallahu alaihi wasallama na tugamba wadhribuhum alaiha li'ashirin mubakube kiboko ngolaba tanso okulaga jalile swala mumukube kiboko ngawezeze emyaka 10 jukira agenda kutandika okuba ngayimirizawe swala Allah jana muandika konti ajimisi nzafunya omusango ngawezeze emyaka 10 nemeka 15 kati nabya kulaga wano kuntandikwa ngatanaweza gapo yagenda kuweza miaka 15 nga wallahi swala nyangu jali ngataina neji jayinza kumisinga kitegeza kana kake emyaka 10 jangu nako kusubuhi kama nyire mpe uyo kumacha kama nyiro kuzukuka kina gendo kwere 15 nga kezu kusakoka bintu bya kumanyira no manyira no manyira ngawe mbalayi tabasumali kintu bakimanyira ne bakikwatane bakinyweza naye folo kuba tukyambala bukulu bakyala baffe babyambala bukulu ebikaaya ensonga lwaki olaba kimumenya naye babaso naye batuntu lifanana litya usanga nga mwana watu akinywezeza ekitali ku bakyala baffe abamu wana waffe ekitegedde kati nabya tugamba nti we baweze emyaka 10 ng'olaba akyala gajjalire swala tandika omukuba era ye ibada yokka nabbi yalagira okuba kiboko
Gonya ibada joma nyinga ibada omuntu wabaji gaya lilide mukube muchiboko na yeswala. Chiboko tuzimanyi mu mazambi nga kunywa mwenge na ye eno ibada ya kolo omuntu egenda mugasa na ye limune chiboko lwachi lwensonga nti okujimanyira okujiyimiriza wo si kyangu emirundi eta okitegedde na binage na maso madete eno ya amuru na tugamba natugamba wafariku bainahum fil madwaji'i era we baweze emyaka ejo mubawule mu bisulo obwana obuto buno abalenzi n'abawala we baweze emyaka ejo nabi gyatulagidde okubeera nga bayimirizaawo eswala bwe balebeza emyaka kumi emyaka musanvu kasaba tandika okugayala tubakube mu kiboko nga bawezeza emyaka kumi kati ate nabbi era agenda maaso agamba nti era mubawule ne mu bisulo omwana omulenzi n'omuwala mubawule mu bisulo awo nabbi yali aziyiza bwononefu obadde okimanyi bulungi nti omuntu okuyiga ebyobwononefu nga tufundikira tekimwetaagisa kumala kuba nti alina we yali alabyeko agasajja agazungu ago gwononefu mugalaba ate ganoonyereza nnyo waliwo omu yatunyumiza n'agamba nti gaddira omwana omuwala n'omwana omulenzi ne gabatweka mu kikomera mu nyumba nga yabuvunaanyizibwa nga tebasobola kuwangala mu mpangala mbi ne gabateeka mu kikomera okumala ebbanga nga tebakkirizaayo bagenyi tebakkirizaayo baana bato babazanyirikiriza ne bawangaalira omwo naye nga babasuza mu buliri butya bumu nga baagala balabe ddala omuntu nga talabanga ku mbeera ya bwononefu asobola okukola obwononefu nejjukira kiri kya butonde Allah bwati we yatonda omuntu era tewali gwayigiriza nti bakola we bati kati nebabasuzanga mbuliri naye nga bawangaala bonna nga balina kye baagala okuzuula ebbanga bwe lyatuuka bagenda okulaba ng'omuwala alina olubuto ne bamanya nti ebyo ebintu tebiriiko na kuyigiriza muntu kati nabbi wabanga ye yakireeta bukyalinagaa mubaawule omwana ono nombanga mubazadde bammwe mukumye bulungi tebalaba bwononefu bonna naye kino ekyokusula mu buliri kino kyokka ekyokubagatta shaitaani weeyita ogenda okakkananga omwana ate mu mwanyina mwakoze atya kati n'olwekyo ekyo baganda bange tukitwale nti kya buvunaanyizibwa eswala ya jamaa okuva ku subuhi okutuuka ku ishai zitukakatako ffe abasajja mu jamaa ahadithi mpitirivu ezitulalikako eswala ya jamaa naye tuli bagayaavu yahe sanga abantu nga basalira waka basalira mu buofiisi basalira eyo mu maduuka gaabwe songa kijawadde bugayaavu sigamba nti eswala ye ebanfu naye naye wulira nga nfundikira okuba nti eswala emu gyasadde mu jamaa okimanyi nti gwe asadde wekka ng'ate osalidde na muzikiti tosalidde mu kataleko osalidde mu muzikiti naye nga tosadde mu jamaa okimanyi nti nga nabbi wagambye nti esinga amadaala 27 kwoyo asadde yekka okimanyi nti kiba kikwetaagisa okusala eswala 26 okuweza eswala eyangeemu eswala okuweza eyangeemu kikwetaagisa eswala 26 ekyo nga oyagala okitegeera ddira amatu ga sukaali 27 sige madala nabbi gagambye ageswala ya jamaa odire sukaali kiro odire kiro 27 nga buli kiro genza ogigabanyaamu oziteekaawo omaloozi gabira omuntu atya mugambe ezo zenkuwadde kati ato ofuneyo kiro emu ogiteeke wali oyiteyo omulala mugaanyi naawe nkuwaddeeyo abamusinziza kikulwa abamusinziza amatu ameka kati jamaa bwetyo bwefaanana kiba kitegeeza nti ono owetwerimu okuweza amatu g'ono 27 kimwetaagisa emirundi egy'enjawulo okujja nga bamwongera kati y'ensonga lwaki olaba nti bwekyo bwekifaanana eswala ya jamaa ago olina kusaala eswala 26 kuba olinako eddala litya okuweza eswala eyange gye nsadde mu jamaa emu naye ng'eswala 26 onoozifundikira oti onoozisaala ddi nga nze ndi muswala mmeka wabarakallahu fikum n'olwekyo eswala ya jamaa ya bwateeka etukakatako okusinziira ku hadiisi zino zetulabye tugisaale mu jamaa wabarakallahu fikum saba allah tugasi tunayongerezaako olulala okusinziira ku budde tukomaawo inshaallah oba oliawo abantu eswala ne bagijja
omuzannyo ne bagiteeka mu mbeera esaanidde. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.